Omuwandiisi w'enkalakkalira mu Minisitule y'ebyokwerinda Rosette Byengoma yakwasizza omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya UPDF Jeno Katumba wamala ebikozesebwa mu ddwaliro. Omubadde ebitanda 15, emmeeza 3, microscope 4 n'ebyuma ebipima entambula y'omusaayi mu mubiri ku mukolo ogwateekeddwa ku kitebe ky'amajembu ya. Byengoma ategeezezza nti ebikozesebwa bino byatoneddwa mikwano gye eri amagye g'eggwanga ng'akalabo akabibaza olw'emirimu gye bakola. They got a delivery bed, they got an operating table, they got 5 small beds for children, plus other items. Jeno Katumba asimye omulimu guno, n'ategeeza nti ye ne bakulembera bakwongera okukuma bannayuganda ne ssemateeka. We want to thank the donor, the Uganda equipment, for coming up with this very good response in terms of is a way of a corporate responsibility, not only to be with us some on commercial basis, but also knowing that you can pay back for a little to the community. Omwogezi wa magye Lieutenant Colonel Padankunda agamba nti ebyuma bino byakugabibwa mu malwaliro ga UPDF ag'enjawulo ng'emu ku ngeri y'okusitula ebyobulamu eby'abaserikale baabwe. Era tukolera ennyo naddala mu madwaliro gaffe, tugenda tigabana mu madwaliro bisobole okwongera amaanyi abakozi baffe n'okukolera ddala nga balina ebikozesa. N'olwekyo tusiima. Ne ku ddwaliro emulaga abasawo abazaalisa abeegattira mu kibiina kya Uganda Obstetrics and Gynecologists basonze obukadde 5 ne bagula ebyuma ebikebera abaana nga bakyali mu mbuto z'abannyaabwe n'okulaba embeera y'abakyala nga batandise okulumwa mu kuzaala. Because we are very much in the same way, we need to be able to take a call.